Sipapa akyagenda maaso n'okuyumbagana ne bannaffe aba people power, ate kati akyalumba people power yonna, kati alumba kabejja oba muyite principal, bw'alumba. Mwana mulenzi Bobi Wine afunye obuzibu amaanyi nti ke kanyonyi akeeru ensi yonna k'etunuulidde okkuba, buli avaayo okkuba alumba Bobi direct. Amala mivule bajjo ng'amukwatamu abanga nnyuka bajjo Sipapa nga waali ku bbali awo. Sipapa ono yawoninze y'omu ku batayagala Bobi Wine okusinziira mu byobufuzi bali mu newankubadde emabegako baliko ab'omukwano bakulidde wamu ghettos ezo, naye politics yatuuka n'abaawula buli omu alina kyasindika alina agenda ye gy'akuba. Bobi akuba eyiye okufuuka pulezidenti, Sipapa akuba eyiye ey'okubeera omuwagizi we NRM ayagala okulemesa otopu okukulembera eggwanga. Okusinza kuba na mulenzi ono alina obutakkaanya bungi nnyo ne bannaffe babeeka mwokya, yatusobola okubagamba nti ayagala agule ofisa bwe basula bwe bakolera emirimu gyabwe asitwale. Ati kuno yavudde ku byofisi n'asaana alumba mwana mulenzi Bobi Wine yennyini, n'amulaalika ku bawagizi be abavuma abantu, agamba nti Bobi Wine bw'ataaveyo okukoma ku bawagizi be abakambwe ennyo abayitiridde, agamba nti ajja kulumba muwagizi, agenda kulumba Bobi gw'agenda okufaafagana naye okusinziira ku mwana mulenzi ono Sipapa. Agamba nti ye tajja kukkirizibwa kubeera nga bamumanyira okutuuka ku eno point, saagamba nti he is ready to fight and put Bobi Wine down, amugambye kuteeka wansi mu mbeera n'esoboka, anti munnange olemedde okukoma ku bawagizi bo okuba nga bannyimiriramu, nja kuba nkunyiga n'abawagizi bo, nja kuba ondaba. So ye mwana mulenzi ono Sipapa obusungu bungi nnyo n'obutakkaanya bwe buli obwakitegeera, and omulayinza okugamba nti this a tactic ekozesebwa bannaffe abageza okuba nga balwanyisa Bobi nga gavumenti, okumuteerawo bano bonabona babe nga baya akanyukota olwono tuzzeeko oli, bino byongera okuba nga bidaivatinga agenda. Kuba kati weebuuza ekibuuzo kaludi ng'oggyeeko Sipapa okuba nga alina otawo ne Bobi, bajja pushinga ki, and who is bajjo in the industry of Uganda obakitegeera, but why is bajjo everywhere, lwaki buli nsonda bajjo, bajjo buli TV bajjo, buli interview gyalaba bajjo, buli radio bajjo, what is special about these guys, kiki kye balina ekyo ekyenjawulo ekyogerwako kyogamba nti mu butuufu kino oba kiri oba kiri, oba omufuna lwaki they are on the front line, omulaba ku spark enkya n'omulaba ku bukedde enkya n'omulaba ku radio 1 lino osimanyani radio 4 lino musanga ku radio Simba, naye nga ekintu kya pushing bakikubuuza tachi explaining clearly oba kitegeera. So it's like oba they are sponsored bikusobera oba bali sponsored simanyi, wabuuza omubutu nti what is bajjo pushing, talina kya pushing. People who are having agendas ez'okunyumyako eziyambe eggwanga tebawadde mukisa kwogera. Abantu bali eyo they are out, better okubaako banyonyola ensi ebitegeerekeka. People want to listen to something, naye time ya TV eri expensive muganda wange, okugula eddakiika 10 ku TV bazikuwe oyiseewo akalango ku muganda wange emikuteesa okubeera ebyebbe. Oganda wonyo nosanga nga kwen TV bakuba akalango ka 7 supe kuba akalango ka 7 MBS kakuba radio zonna zikuba akalango ka 7 akamusabira akalulu noononya akapipo pa wakaba waka Bobi Wine watokola bako. But you wonder, I don't know what's happening in this industry. Who is bajjo kubiranga everywhere you are seeing bajjo everywhere, bajjo Sipapa olulembozi ezili created olabasomayi ba wisdom kaye bakubagana n'omuyimbi bwamuyita omufere bwamuyita kino era ffe tujja kukola bwe tuti era ffe tuli bwe tuti oba kiki ekirigenda maaso munsi oba buzibu ki obuliwo oba music industry ebadde ki oba kitegeera, there might be a very hidden motive abantu gye batalaba nnyo neewuunya. Ebintu by'abakulu bingi by'oku broadcasting ku TV zaffe ne radio, naye ogenda okulaba nga buli program ya entertainment, buli program y'obufuzi eri focused on bajjo, okitegeera eri focused on Sipapa. I don't know, naye kino kigeza okuba nga kidistortinga n'okutaataganya bannaffe aba people power. On a serious note, kibatutaataganya n'okuba distortinga n'okubagira ddala ku mulamwa. If they're not focused, ogenda okulaba nga tebakyasobola kupushinga agenda yaabwe nti oba akatupushinga ekintu ky'okusasanya ofiisi zaffe buli wamu, katupushinga enjiri ya people power, ogenda okwendinga nga buli omu kwegamba bintu bikyali bizibuzibwe biri awo. So bikusobera, naye nga tujja kulaba gye binaggwera. Nze wasoma nyo mubere nnyo okuba nga mutugobera.